Ochalabo kwanjula nembaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamu Kamu Plaza. Naira sirimbalero bino binjogera byakumoyo kubona mtima gwange munda kukubira nze ne kuntujja omukwano lero jagaruze gerenti wampamba wotoli siria sinywa nze sebaka nyabuwo Mukwano kulika yombulango kwe wale kwe lango chari mkulaba Delta TV tukole Elange ya katu ingako musawa ya feso katukutu sizako omkolo gwa Robert ne Betty Ate musawa ya feno tino omkolo gwa kai wawe Yekaitesi, hey, tuwale tulisa zeko Yekaitesi Florence ngagenda ne umwami we Mosh Nyanzi Oblanga sina kutala wale gayaza kumunana mumakago mchala Nantare basa alira Joyce hey, Nkugamba ntigenda ku City Bridals akuwe Gaunze nunji Maize dresses enunji opangisa yo gauni emu na kuwerako maize dresses za bwerero kitegede ku Kamu Kamu Plaza ku Entebbe Road eduka na GF34 atete wera bila kubera nga Gomesi ogenda ku Maria's Bridal na kwa Gomesi enunji aina Gomesi emishana neza abana ababuza byonna bilina waleri ku Zai Plaza level 2 room 4 enviri ne makeup janko Sharita's hair clinic tusomeza na wagalo kuige enviri nga tanika ku mitwalo 10 abagole tuwa kurira ko daladala bulunji waleri ku NASA ku kizimbe walingi dwero ya City Council nesimu yangi kweri so booking omukolo so booking omukolo so kumanya bene bisingawo okitegedde mukwano enga twenzi jaka to sales center okitegedde kakati no omuchalo ono tugenda genda ku mukolo go tulabe nga bwe yayambadde obulungi bwe si yaina masa malungi banete bwamusaze kuba omwami we Mosh Nyanzi dresses enunji opangisa yo gauni emu na kwerako maize dresses za bwerero okitegedde ku Kamu Kamu Plaza ku Entebbe Road eduka na GF34 atete wera bila kubera nga Gomesi ogenda ku Maria's Bridal na kwa Gomesi zinenunji aina Gomesi emishana neza abana ababuza byonna bilina waleri ku Zai Plaza level 2 room 4 enviri ne makeup janko Sharita's hair clinic tusomeza na wagalo kuige enviri nga tanika ku mitwalo 10 abagole tuwa kurira ko daladala bulungi waleri ku NASA ku kizimbe walingi dwero ya City Council nesimu yangi kweri so booking omukolo so booking omukolo so kumanya bene bisingawo okitegedde mukwano enga twenzi jaka to sales center okitegedde kakati no omuchalo ono tugenda genda ku mukolo go tulabe nga bwe yayambadde obulungi bwe si yaina masa malungi banete bwamusaze kuba omwami we Mosh Nyanzi yawadde yente mukaga ono mbugano kuwa yente omukaga batera gaba biri emu ono yawadde yo mukaga kai mwana bakubaliwinze bulungi nyo nengo bisana nanyumidwe ngeje basinkana binale kambikula geto va ku Delta TV tukole mukaga nanyo Musawa yafe eno heyo kubiri atitandikide mu nyumba nga zino zingoye omugolo mchala zage ndo kwambala nungi ddala Decoration bakoseza white, green ne brown atera nga batadeko ne champagne ebibala ebimuli ebiri fresh bakoseza na mazabu. Dresses enunji opangisa yo gauni emu na kuwerako maize dresses za bwerero kitegede ku Kamu Kamu Plaza ku Entebbe Road eduka na GF34 atete wera bila kubera nga Gomesi ogenda ku Maria's Bridal na kwa Gomesi zinenunji aina Gomesi emishana neza abana ababuza byonna bilina waleri ku Zai Plaza level 2 room 4 enviri ne makeup janko Sharita's hair clinic tusomeza na wagalo kuige enviri nga tanika ku mitwalo 10 abagole tuwa kurira ko daladala bulungi waleri ku NASA ku kizimbe walingi dwero ya City Council nesimu yangi kweri so booking omukolo so booking omukolo so kumanya bene bisingawo okitegedde mukwano enga twenzi jaka to sales center okitegedde kakati no omuchalo ono tugenda genda ku mukolo go tulabe nga bwe yayambadde obulungi bwe si yaina masa malungi banete bwamusaze kuba omwami we Mosh Nyanzi yawadde yente mukaga wano mbugano kuwa yente omukaga batera gaba biri emu ono yawadde yo mukaga kai mwana bakubaliwinze bulungi nyo nengo bisana nanyumidwe ngeje basinkana binale kambikula geto va ku Delta TV tukole mukaga nanyo Musawa yafe eno heyo kubiri atitandikide mu nyumba nga zino zingoye omugolo mchala zage ndo kwambala nungi ddala Decoration bakoseza white, green ne brown atera nga batadeko ne champagne ebibala ebimuli ebiri fresh
bakwesiza namazi agali personalized wabulanga nawe bobera weta za mazi agali kifananyi bya mwesi okubira ngo gafuna mu heal water. Mizao report olufanyi mukubuza ne kutandika. Mama training je mwakoze science opala abasebo nafuba ari muvuze cha daddy otyo science opala abanyabo erade basebo erade banyabo sile mtano basebo bulunji banyabo sile mjaba banyabo bulunji basebo erade banyabo sile mtano banyabo bosinga nye omurwadde asinga babadde bonna omurwadde ekitanda oba ali mubano daji tumwade kutagala dagala chiule wachogeze eche tukawate kutagala dagala chi tumwade flolo queen wenje wanga bwisho bwishiri tata waji abasawo banyuma nyonga bayine bikozese kadi abo bawaji bikozesebwa nyongera dagala mudwaliro atende bolabo mwala kaina mwamba ugero kolaba nga babaje eri mu kibasa ruwawo nyo ne bona bakategera ita bwagunga bona boyo otyo bana ali bakujja boka mukenda siura baka mukenda namari kamenda singa longa banda yo ya tabale kokulia dagira bale Wabula bagavudde abantu okubuza kwadde kugenda maaso ngene nti z'ennyama bwe ziyita mu bantu. Tuli waka tuli waka balange. Ntukinji nye iteke wawo okusanyu saba genyi banubata deo abazinyi bamazina gafi agechi nasi mwabadine chitagululo tuli umu abange ngalo tuli waka banange tata kaka sasa vya sako kwesa abyanke abange ngalo abagoni gano Ensonga ebujirinze egamba etya naye yatulagirira okujja wano yatugamba nti bwe muba mugenda mube empologoma ng'ate banyalwana ba mpologoma mwate muyinza kutembeeta nsonga eyo negguka ngataliiwo ngataliiwo naye ffe yatugalagirira ye mwana wa nnyo akombera ddala enziro ku mugongo ontanudde taata mwana ajja wano mwana wa nnyo yamanye ensonga etuleese naye anagitereka obulungi I'm going to go to the house. Oh, you know, you're going to go to the house.
malaya chisawo chile medeo Uyama mkaka Alhamdulillah no kugezako kugezako na zino zituwa Nafe banyago Erade banyago Erade banyago Kukurikama kumo Alhamdulillah Abang, tu libur di dalaus satu zeku. Dalaus, dalaus zeku. Kamu yang kira kagau, kagua mana yang kau tu libur di? Bala bangi muteke kau aje bala bukan hari ni mu. With your cute little dimple, yeah. I know so you love me. It's funny, no be to jump back. Yeah. It don't be to point that jump. You know you bad. With the badan, I be a dumb bum. With the bum, with the badan, give me the dumb bum. With the bum, with the badan, give me the ragga bum. Give me the dumb badan, give me the ya bum. Give me the dumb badan, give me the ya bum. Give me the ya bum. Give me the ya bum. Yeah.
nga yaletebwa era nasaba abantu abenjawulo be balonzemu ne batwalibwa mu nyumba. Kala yatunde bawe ga yeta na chakula. Sokala abasebo. Kale senga. Sile mchana basebo. Bulungi senga. Musile mcha senga. Kama ko basebo. Amina. Chimala, takatu mbanga we mtu bwe kuli. Kumwe kuliko na nyinyi bagenye bana. Bangu is manyina. Kakati manyina zi. Wanesho ya kano kundaga. Zikiriza. Ye. Nikole chenina kumotima. Chikole. Tuli waka dolu. Tuli waka dolu. Naruto chiaba. Abake kalo. Kubla biwa Delta TV, zikirizangu tuseko senge ya tese tese. Mwala we, senga abobe de, dala senga dala. Senga sibi yote anunyabu. Olonji mkwano sibi yote anunyabu. Senga webali emiri mnyabu. Tugezako. Webali na kunyuma. Webali kusima. Nchalu dokulaba senga sanyukilo mwana we, mkasera kano. Mkama katunda yampa. Ekitone ekyomukwano sirina fitina njagaliza nga bwe njagala abange bwe njagala n'aba abalala kubanga bweyagaliza nawe Mukama akuwa ekisa akuwa omukisa kakati muwala we omuteeseteese otya kakyako k'omusibiridde naffe tubebbeko muwala wange nzize mubuulirira ebigambo ebirungi ebibeeza omwana omuwala mu bufumbo. Kikyemusibirira alina okuba omugumiikiriza, alina okwagala mwami we, alina okwagala abantu, ate n'okwagala mwami we ne famire ye, kubanga munju temuli kkubo. Kwegamba si bagenyi kukyala n'osigala mu kisenge, n'okweka ebyokulya. Oba tewava mu maka malabu. Omwana yava mu maka amalabafu asanyukira abantu era ayagala abantu. Soko mwehage eri. Bambi. Senga webale nnyo, webalire ddala byonna byonkoleranga nze nsiima ng'omuntu na byokolera baganda bange bonna byonna nsiima. Webale nnyo, webalire ddala ozanye paati zonna taata maama senga jajja byonna obizannya. Webale nnyo, webalire ddala Mukama akumpangaalize njagala kulaba ng'okoota kuota. Bambi sengo yagala kumuddamu ki muwalawo? Omwana wange musibirira entanda katiriko ddala muwa omukisa agenda azaale aganje eri omwami we n'abantu bonna ate Mukama amuwa abalongo. Oli awo nnaalongofuulo kafuulo kanyumye nkwagala nnyo tuva ku Delta TV tukole. Ompeyo abantu kumi nyingire nabo. Abantu kumi oyingire nabo. Osanga mwenaalaba naye kati siraba ndaba sitaasi. Bakuba engalo nabakunyeenye. Kale terekita abantu kumi. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze